Minisita Jesse Muyinga agamba nti abazadde buli lwebaweereza abasomesa abaana baba basuubira okubayigiriza empisa nga y'ensonga lwaki n'abasomesa bateekeddwa okuyisa obulungi. Mbeera mutuufu bwe ngamba nti corruption ali mu ggwanga kubanga abasomesa sibateekateeka bannayuganda bulungi, kulumirwa balala, kwagala nsi yaabwe na kuba na butabba. Tugezeeko okulaba nga tunafuya okwerowooza kwaffekka nga twongera amaanyi mu kusomesa abaana okulumirwa abalala n'okubafaako. Asabye abakulira amasomero amanene okuwa omukisa abayizi abava amasaso g'ebyalo ababa bayisa n'obubonero obutonotono nti kubanga bangi babeera bagezi wabula ng'emirimu gye babeera bakola ate nga bye basoma gibaviirako okutaataaganyizibwa ne batakola nga bannabaabo mu bibuga. Balowooze nnyo n'okuyamba abaana abatafunye buna kasita abeera ng'avudde mu bitundu amasaso g'ebyalo tetali masannyalaze, tetali ntambula, kubanga abaana bo bagezi, tebalina basomesa namagunga namalala omulamu kinkoledde nze nja kusanyuka kubanga tuli okuyamba abaana bakuwanga byonna. Ayongedde n'asaba abakulu b'amasomero era okuttira kuliisa bazadde b'omu byalo kubanga bangi balemererwa okutwala abaana b'eggwanga mu masomero ekizingamya ebyenkulaakulana. Okulaba nti tukendeeza ku buwanana bw'ensimbi, obungi bw'ensimbi omuzadde bw'alina okusasula mu masomero gaffe abaana basobole okubeera nti badduka masomero gaffe basigalayo era basobole okumalako. Bino byonna byogeredde mu kugulawo omusomo gw'abasomesa oguteekeddwa ab'ekibiina kya Black Uganda ku wooteri ya Africana mu Kampala ogenda okumala ssabbiiti nnamba nga guyinda. Grace Ssennoga ku lwa Black Uganda agamba nti enteekateeka ya MasterCard Foundation Scholars Program ebayambye nnyo okusobola okulaba ng'abayizi 1239 mu kiseera kino bali mu masomero 9 kyokka nga balina ekiruubirirwa kya kuweera abaana 15 mu myaka 8. Black erina offices 125 mu Uganda yonna era ne ku buli district ewa DEO tugenda kuba tulinayo forms n'amasomero agamu forms ezo zijja kuba gye ziri. Ng'omuntu yenna ayagala okusaba scholarship asobola okujuza foomu eyo n'agizaayo. Okujuza forms zino n'okuzizaayo kujja kuba tukubalawo nga 3 September awotandika process ey'okulaba baani abayiseemu. Abayizi abawerwa be basiniya esooka okutuuka ku y'omukaaga era nga baweebwa n'omukisa okumalako emisomo. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.